walu president ya Museveni ya jana agama anti wabutu natu kila nkumi bili abiru mkaka nga nopu teko lachi nga teri yu nga teri yu ukisoka nalama nga institution ikisoka chimu nopu tuwagala nyani Bobi Wine sincere abantu bagala chi Bobi Wine naye kizibu kyentandi soko laba biri chechiri mukatemba ngene na nyoka temba buli kibina femba nakatemba tebakoyita linya limu tekisoboka Alex Mukuru Christopher Mukibi Maria Mundagiri Ashrafu Simogeri bali ongera ko bakuyita amanya gogo kwezi Robinson eliyange litambulaga abiri tebampita anti Moze kateteri rwaki wakuyita wena yegwe okwa identifying obulungi ye ateteri yagenda kujja bere kwezi Robinson era kitufu wano waliwo abayimanga kafero ngafudde tusobola kufuka ki twinza kufuka kafero tosobola tusobola kufuka kafero basudde waliwo yimanga basudde wangamba nti oli omuzimu gwagundi kusene gwa basudde gumukutte gumukutte era batugamba nti omuzimu gwa basudde guyimba nga batugamba ni tuganti na yera bajje omulundi basudde yafa ki yafa I'm sorry to say nee nope eyingidde Bobi Wine nyo ndi nebwingira kati singa Allah aleeta ekigezo naatugegezesa Bobi Wine apaawo nope erebevuddewo ate singa ekigezo kijjeera Museveni naapaawo nnrm ebegenze naye Simwogere bwe yavaawo DP yasigala etambula kyekizibu ekyo ekiriwo ki okuzimba abakulembeze okuzimba abakulembeze n'ozimba omukulembeze kuva ku ki wansi wansi ku mirandira wansi ku mirandira naye nze ndaba nuvu ekola ki ebulamu ebibira bino amakuula mangi yes. Ata amakuula buli kaseera muli munakiza ezibwe nagamba kiseera egira ki kati awo ate webadde ensemba nti amakuula gazze ne gawera nga maki nga mangi nga mangi kakati Pulezidenti Museveni mazima nibwe tugaba kuba waliwo abaddawo nibagamba Bobi Wine atulimba akola ki naye ngaekyadda newe aba yali katugama atulimba naye yajjana nakwata omubabira abantu bakuyita kukwata mwaliiro ntandisa okulaba Museveni kiri kyeyayogera nti nopu by 2026 nja kulwana nja kuba njijjewo ekyaddala njishesha mpola byogererako yima mulimu abaana bange nja kuba njishesha mpola ekyaddala nze ndaba 2026 ekisooka Museveni agenda kutegeka akalulu nga kali free and fair kuno tajja tukuba migo tajja kukuba simusuubira bwanakikola kijja kuba kimuyitiriddeko ne strategy zaleyinze agenda kutukuba bubi nnyo agenda kukola akalulu nga kali free and fair ataka wangwe kankugwe basaka yenyini kandandike ku president yenyini nti kati mu Buganda ekyaddala abantu eriyo abagamba nti naddala beeritisaabo mpuga yandibadde ki president Somatidi era nga bw'anaasembawo atuulinga ki crowd atuulingayo crowd Bobi Wine ye akipulingira ddala yes akipulingira ddala naye jukire eriyo baloti ki paper baloti paper opulinze crowd naye akalulu tekannaggwa Museveni aina crowd yeye eri constant tuleke bana bange fetu manje twava fetu twagala ntalo mwe mwakazali wajjo juzi ne fetu manje tuvudde atene mwana muno muli mwa bavubuka nabo ababalwani abafunye abafunye olwa sente yes ba Museveni aina
experience. That is the incumbency experience. Alina power. Alina power. Ate navera chokusatuchi. Experience, power. Money. The money. The money. Alina sent. Alina sent. Kati wano, wetugenza okumalira nga gonte bamukiriza kutambula. Bobi Wine. Bobi Wine. Omukulu yakola ki? Yatambula bulungi nnyo. Atambula bulungi nnyo. Nga yenkamba eti. Asomesa abantu kwejja mu bwavu. Kwejja mu bwavu. N'ateekawo ne sente z'agaba. Ate kati kyafuba okiramanyi? Buganda ayagala jjiza. Ajeddize. Ayagala jjiza. Kyava atuteereddewo ennyombo. Ffe kennyini twefube ffekka. Okyogedde bulungi nnyo kye mbadde nzijjako nange. Ffe gundi. Kati mpuga yayombedda. Besigye naye alina Katonga waliyo enajja nankumbi. Enajja nankumbi. Kugamba ennyombo. DP erina ebi byayo ne babayiga lulume. Ate ne bagundi gye baava wampuga. Wanai, mkulu Ashraf Sebu. Neyanzi zenyo neyanzi kakachai kange. Onkoze obulungi obutayo girekeka. Nange? Eh? Unibidwa nyoko wancho nyode kachai kange. Sebu. Omaiba kuntisada. Oyo mwegendereze. Ntiaja kuwa butuwa. Katinze nsoso kulia wano. Wabu takanywa. Eh. Nandi badde manya. Wandi tide. Ne ugama ntindo. Nandaya ndoza yako. Na alhamdulillah munange weba nandi buli lojja wano sebo tutula bweru azifu munda ba kugoba yo yes lero nkusangide dala mu office wano we nkolera wano mu office yo amayi bantu abantu baji bali bagamu ne yiye hi haji akola ki akola ki tachamira mu meeting nyo ndaba computer wano we wano kati nzuke saa mwendo gwechiro saa mwendo gwechiro customer lo kusala je bayita lady. Ndachika mpa nzukuse mwenda manya ntokuva kumwenda kitundu ne ntandika nenzira wano nokole milimo jo ne mpandika every day buli lunaku mpandika chapter ngeri mwe nyukuta obaleta zoba characters wakati wen 15 nakakaga Monday to Friday, Monday to Friday. Oumula Saturday na Sunday. Mpumula Saturday na Sunday. Ate ezo ziba za kubanja. Atandaba kusasula. Obomujjako. Mbamujjako. Ni munaga bantu si kyabanja nnyona kuddawo. Abantu bekubiriza. Abantu munna bekubiriza ne basasula sente zaabwe okubeera ku channel eyo. Mukama mulungi. Mukama era mukama. Botala nchaji fola nti yagala nyo kugira inspiring n'abaana. Yes. Nzo naweze emyaka 5. Natandika kukuruza ku retirement. Omanyi kwezi teriyo. Time nzibu nga time after retirement. Kubantu bensi study nzibenda. Time webanzibu nyo. Webanzibu nyo. Chofora wepe wa pension ni wamu kwa sati. Jizo, milioni lukaga. Zibula. Zibula. Ahingira mchindu. Kubanga tuyabima nyira. Tema nyichicha kuza ako. Abadde mu government all the time abadde ba permanent secretary wa abadde manyida mafuta gobwirire okukanika biki nebukuke njani babisalawo mulundi gobwe pa ngati bicha mu sente sente ze zibanze nzine zange zage na mukalulu za NSSF aina zifuna ne miyaka tejinda bakuwera nozijayo nente tenkanya ngo mugezi bwabera nenzijayo naye abakulu bazitwala. Ago wazigaba. Nazigaba. Nabo ne bazirya bulungi nnyo. Nemvira mwawo ng'ogusima ebbumba. Naye kyannyamba. Nali mmaze okutegeka. Aha. Ekyo kiraba. Wave mabega ng'okoze ekyo. Nga ntegeka. Nzere bitatu zanya pereketya. Pereketya wagula ko mzanyo pereketya. Twafuna sente nyingi nnyo. Nga buli weekend omuntu oli. Ovayo ne teretebwa. Teretebwa kubanga gamini nemwe n'ekitundu ovayo nazo. Sete zabanga nyingi. Sete zabanga nyingi. Okiraba. Kati, nengamba banange, nabanange. Tulabika ino kirai makisi. Jitutu useko. Jitutu useko tugena kutani kadiminishing chi. Return. Return. Kati tu ino kola, tunonye checho kola. Nukugamba konti, mtu ya mbu za anti kati tukole chi. Ngalabika ya chitegele, yali mulindu wa muongi. Nimugamba, nange simanyi. Netu chiyiye. Netu chitani kukuyiye, tukole chi.
in fact nzawe ntandikira ogenda ku mukukola film nti abantu bano abatulaba kati bagera kutuka kisera ngati basha jabuli weekend era ngati baina budde aha balika kati bwabanga andabira ku TV chikola makulu ngatatambudde okiraba no sigalango chali relevant muchi mu bantu mu society n'abantu ate nawo kituka kisera naba babo obakumide yoti akubanga TV by that time ngatusa surate face yes. Mwenga mwema sasula film. Gafetu sasula. Okuteka yu filmu zamu. Okuteka yu filmu yu. Mwakilama. Eranzi, jikuro mtu ya soka fetu kutukola. Mwabaso kukutu sponsor inga koko WBS. Tuza nyalanda ni shoko. Yali konje chemicals. Ya pa wanga bambi na ateka yu senti. Na ateka yu senti. Na inga ate weunye. Na njini TV ya tusinza percentage. Jafuna. Jafuna. Ogulira nibikina hicho ngabikola chi nga bichuka kakati nendira danti buriwe nali mate bemba denza nyam bikola ntya abantu banyu okubite ka mu documentary doc eha nintani ko biwandika in fact natandika kuandika ichito bali I hate my mom ke katabuka na soko kuandika yes buli muntu na gamba haja ashirafu wa shoburo kuwa ni kabino buwebiti. Ngedu ukula wa bantu bansoma. Nemba sababa nangi. Kati mu COVID. Nangi tutucha akula. Siye tanzigali. Kati njaka na musome. Musome mpeye bitano ebitano. Babi mpulu noko lwa soka. Nibampe mitwalo munana. Ngaulida. Nengenda maso. Na nganze chenja gala. Nibampe bitano bitano. Nempe za bantu wengu miezi. Tano. Buli mwa bantu ampe nkumi bili bulichi. Bili ali bitano bitano buli wiki. Buli wiki. Abampe nkumi bili bulichi. Buli wiki. Buli mwezi kati. Ezo na hizi sentezi wa nyingi. Kati nkumi bili abantu wengu mitano. Mwa kuwa milioni kumi. Mwa ukula. Mwa ukula. Nyewe zawe rao nkumi satu mulu sangu wao. Facebook kudewa jini yako. Nkumi bili mkumi na musangu. Ni mbaji jako. WhatsApp hapo ngamba mpa hiyo zali nga milioni ngabiji omwezi ni mangamba langa ili ku Facebook abatono ku VPN abana alaba nabo beyongere eno yes obaje yeri badeno okakananga nina group says biri WhatsApp emunjita VVIP VVIP abo tebagala comments at all bubagala kusoma busomi tebagala bana bakalija kati nembera neri endala ye ordinary nzikiriza abantu ne bakoleche ne bakomenting commenting abali aba ordinary bampa ku mukitundu buli mwezi buli omu ate bano ne bampa ebiri VVIP ogulamu ne bugonda ogulamu ne bugonda nze kwe kutula wano nze yizo kutula wano wiki abantu ayiwe no bagamba umusajja anafira munju ne bugende we buli kimu wiki buli kimu wiki umusajja yongera kunyirira kwezi jamunonyeza echo chikuru nyo kwezi omanyo labo watu ala nyongo wa bulije nenze buchantanika kubera nawe nze chenyeze mfunye ate mu bantu ndala ngambire wono nze bulunako olaba mahudi yako yes kati ate agoma kati ganoga myaka 3 bibega ate waliyeri age myaka jine emirala library ina bi library eh ribuntu toma ma bulunako nenkera nengula ka akatabo kanga kama butabo wango busatu eh budget iyo ya bulunako information exactly information ngambandika sitola abantu bakuno ateba na Uganda basoma nze chile cho gamu tubaga basoma bichi sima bitabo bakuti bakulimba bana Uganda basoma nze butabo nakabwandika bulya satu musamu
obutabo naye bwe nakafulumya publishing uli obutabo bona yes I hate my mom waliwo my husband is a chronic thief waliwo akalala love and trust ne death on a birthday we njogere kati ninawo ko gondi eka yani my husband is a chronic thief neyo wabo nache wali bugwawo bugwawo olina kudayo kuri printing eh nzira yo ngankobira omusajja anti nkolera yo owe mitwala atano nkolera yo we kuti bwenjo ngobulamu butambula obulamu gabugondedde mbiseera bino boto bugonza ngoge ngokola chinga to chaina manyi okola nyonyonyonyonyi ichi dengo koze ichi ngogonze which is not good mulambwezi sisi runji kola nyo nete chikweta gisamu dokita okola physicals engeri yotule nyo anja ntule nyo wengera kumacha kusa olumala subuhibwe pa nze njikolera wano njikola wali nadira nadira buno buzito sagula buzungu wakola buwafo buno bwe kinansi eh nadira ebikebe bine byago noteka mwetaka obana noteka musemindi eh none nchifula sem eh tuli wakuzenyira ko konawo ngoli buseje wa amanyi nyo eh teko kola physicals zo zili gundi compulsory gendi Obusayi kusobola okutambula n'emisuwa okuta. N'emisuwa okuta. N'okubeera ng'okyawulira ki? Tebwengira bwe ngendako. Sikingana genda n'endya kapiza. Ekyo nakyo kikulu. Kikulu. N'ogenda n'olya ku kapiza. N'ogamba munne wange tugendeko kapiza. N'olyako ku ngege. Tugendeko beach tutuleka awo. Nimulaba obulamu. Ate byo mbyagala nnyo. Nzenange mmanyi okugendako ne ku beach n'entuula. N'abaana bange. N'omukyala wange. Netutunulira ensi bwetambula netudde waka bucho so ate bwengira nze siya jigule wano nile ate kusibwa ate lya nkoko nganda nkoko nganda erozi wole wuzikoko eririmu enjube ne yaffe emyufu eyo nengiruzi obukoko buli bana balala bo badde nabo mu industry yo bo bali mu mbeera ki shita kulimba bembadde nabo very close yes siwali ali bubi siwali ali bubi kati chengezaako kubanga njukira wali wotwa discussing ako ne abe muchibyo nga naye nayogera ko life after retirement mwezibu anago yali agezaako natugamba bana tukikire nyo life eyo after retirement oleme kubera ngokola ki ngokola nyo struggling nga okuba wo wango yagala kushigaza obulamu bulwa buli obwedda ate graduate gena ngo chikola ki ochiyigiramu to chigwamu ogwinga gwo baba wachi is necessary not to nenze tikabu terevu nenze twalira abakuru ekasanda ebukuya veno ngo geno chikola ki ochiyigira ochiyingira obulamu bwinza okukola ki okukyuka okunyumira ngokoze ki ngokadide ddala kubanga wano nkyalina amaanyi nkyalina nsobola okutambula nsobola okukola kino ne ku siteegi nsobola okugenda n'ozanya bulungi era nga bw'otegeka okuzannya omuzannyo nakizaalizi munnange nno ntandise watandise okuwandiika okuwandiikayo tongiranga tompanga myezi gwagwa dokuwandika casting abantu bazobafuna iranjagala bawereza the scripts by college batandiko zita wala kuba walokugama tena ati atenga go yagala kulimwa nedda kino lwakubanjogerere nakizayi but this is art yes this is art jango yingozanye atera byutuzanya munsi era bibera yo kakati wali kigwa bubu era nenkere nchane panika ngankula ge kisenge kya katondo gama ashirafuna alaluse Echo tichiri yo. Ekisenge kya Katonda. Naye kya Queen ye kiri wadde sikingirangamu. Ku nsiko ekiri. Era ekyo nsobola kiwandiika. Naye kya Katonda. Tosobola kiwandiika. Olumanda luse. Baka luse. So kakati omuzannyo ogwo nakizalizi. Tugusubire kutandika dde. Rehearsals nsubire kutandika by
August. Sija kola za godi nyingi omuntu muweleza script nokwata yigamu sagala kuongera mu chimpande se chenjagala okoze ekyo. Oyogere. Oyogere. Kakati mbakunga njagala kutandika by end of July. Tandika rehearsals sija kubera nazo mpamu. Ndakoze rehearsals za wiki singa satu nya. Gwe mwezi. Olumala rehearsals ezo. Olangi. Tutekeyo ku kitimba cha fwe. Tutekeyo ku kitimba. Ngabange mujje. Ate kwezi mwolinyo. Sisobola butabera. Mwolinyo. Kino kintu cha fwe. Mu PR wacho. Kino kintu cha fwe. Twagala tugende okugenda ku stage. Ngene senta abantu bazikoze. Ngabazi tuwereza. Ngabazi tuwadde. Sebo ugo mulimo gwa PR nja kugukola bulungi. Insha Allah. Sinza kulekerera. Insha Allah. Nebo bali kunjagala. Ati na kuwagalanga sinda bakulaba. Kubanga wankubira kubisinze ndo bonkubira njinze kwezi. Nganze ndoza kwezi kaliani Kaganda. Kubanga ye mukwano gwa ngano za ntyo bacha na script iki kiki cyange. Kingira kula kwezi. Kati ne nkunonya kwezi nomination. Ha. Nanga, olaba ajasha fun sisono. Umusajja oyo w'amaanyi empala kitale. Empala kitale. Era oli mpala kitale. Era kituufu. Kakati dokita, bwe tujjidde wano nga omanyi emboozi egudda makerenda. Nsanyuse nnyo okulaba nti n'oli bize bw'oti, emirimu gy'ogitambuza ebitabumbira ba buli kimu n'akacyayo okampadde. Kyembadde sifunangako wano leero. Kinnumye, ngamba naye ono ajja. Wajja netutuula netwogera n'agenda ate alina omusajja akwata kamera ajja n'ebintu ebyokulya mwana wattu nga ninga nze mukodo omusajja n'ali ebintu n'akamala bumazi n'abindira mu mutima siive ku kamera nti mpa ku byokulya ate agenda ntandise n'alyoka asaba okulula byonna byonna byazze nabyo ate kiringa guni mu busiraamu tuyina ku Friday tuyina gye bayita kutuba nga omusajja imam alinnya n'asoma ki kutuba asoma kutuba naye kasita kutuba etandika swala eba etandise ne bwayogera n'akuvuma tosdamu olwokutuba kakati ono kyakukola amazima genyi bw'otandika n'ogamba nti kutuba etandise ng'alyoka akwata ensawo ye ng'asumulula omulaba bulijjo omulaba banange ne ngamba omwana ono kiki kyakola kyokabali okusettinga tutandise tomugambe nti owange ndekeraako ngambye nti owange leero nange kandi ku bintu musajja nange nneme kutoma kale neyanziza nnyo neyanzeege nendo we tujjidde wano nga Dr. Bedi Bwanika yagambye agenda kwasanguza bamafia bali mu nnumpu era ye tagenda kuva mu nnumpu ne munaalumika enfudu wabula agenda kufulumyamu ba mafia naga nti agenda kutandikira kuwa iso ali mu nnupu naye teyamwogedirinya yagambye nti ajja kubogera oluvannyuma yabadde ne mukulu medinsereko ukirizo bagana mu yabadde mu programu ye naga nti nnupu sobola giva ati weyogeredde mu kirizo bagana nga yatuzza press conference naga nti Fabi Masaka tukute bulungi ekintu kya nnupu era tekisobola tuva mu ngalo wansi w'obukulembeze bwa Matthias Mpoga era nze kumulaba wano nze nkutte ne nsawo eya nnupu e Masaka ebigambo ebyo bw'owulira Bedi Bwanika byayogera bikuwa kyakulabirako ki nga ggwe muna nnupu era munankyukakyuka akakongoliro kompyuta no muna nnupu njagala kiri kyekisinga kyensinga okwagala ewenkyukakyuka kubanga unawo balamu nti okuva mu senior 6 oyagala nkyukakyuka nempasa senior 6 twenfuna nkyukakyuka mu 86 yes 86 wali wasiza 86 and president Museveni right wali mu senior 6 nali mu senior 6 wayira ka college iwama divan okiraba 86 awo naona ntujja mu 96 okulonda okwakola ki okwasooka myaka 10 myaka 10 owewuunyaawo nakawagondi semwogerere zenali kubanga nali wa dipi nnyo yes musajja wa dipi nnyo naye mu kibiina nenkawaki semwogerere olaba we ntandikidde nkyukakyuka kati ne bijja nzisa
sagala uze oli munchuka chuke banga lyonna towera ngako ate mu 93 ya kusi e ngagundi awo tena gira 92 uruko agale nnyo president Museveni nebyaliwo ngende chankwanzi nokula muchaka muchaka nokula muchaka manyi twamukolera samukolera chankwanzi namukolera single military training school fendo twamukolera nga e chankwanzi namukola mu 90 nga ni senior 6 90 nga batuga mati atakola muchaka muchaka tagenda ku university kati ate nange mu 92 sage nanga aba independent ba mu group nagenda nabana aba senior 6 mwe bakutwalira bantu alira olwo mazo kuandika omuzanyo omuyaga makola gundi najja nagula ba yali omugezi elitu mwine naleta ni gune yani ona beri akatega ya omugenzera kakati by then yali komi political gundi komisa ile ya signinga kone certificate yangu bambi nagamba omulezo oyo akendeke chankwanzi naye agende single military training school bakutendekere ddala era nabulako katono kuingira iso ba eso ate nonga njagala eso nga manyi tuli kasolo bakunyonyi akyo wegabye kitufu kakati naye gwe sijja kuogera waliwe yangamba komando yangamba ashafu concentrating ako katemba use ku sawobo nebirala toyingira maji yenga amanyi ekiriyo simanyi ki yangamba bwatyo nti please tokola ki toyingira era sayingira ki awe mponera oba we nawonera oba we nasubirwa simanyi okuyingira ki okuyingira amaje nyinzi kati 96 okutuuka nga ate ntandise okulaba we ebirumira ebirumira kubanga bannaye na kamini ka bali kuita college kamini ka ne mundu nakupira ddala nakupira ddala ne mvayo ne nkoma ne mpasa 93 muchala wo January ne mwasa paka kati mukana nga 10 miaka 3 mugumu tuli fena ate bwetu tuli paka kati paka kati kati nze nne chintu chene bintu President Museveni mba yasoka nabera yabera nyo teacher wange bwine ebyobufuzi yes no muigira ke bintu bingi yigiteke bintu bingi nyo ebyobufuzi atiranga bomanyi ke ebyobufuzi ngomazo kujja ko ntoli bagenda basoma political science naye kugenda kusoma political science boboli namuka ka element akeye bufuzi atonyuma ki nyonyuma nyo onyuma nyo nokunyumira bikola ki bikunyumira nyumira kivola abantu ebyobufuzi nabadde asindika oluse ekigaali yesimba onabya kansala mulungi kitufu kitufu okusinga ate ki omulala oli omuyifu nga muyifu naye nga kyonna kisinzira ku ki ku intelligence n'obwongo bw'okola ki bw'otambuzaamu ki kati obwobufuzi nabigira nnyo nzize mbifollowinga nnyo ate n'eri okugundi okuyingira Museveni okuyingira ne kuva kwa amini badde mbitegeera ngambira we bitambula naye ofulete njindino ku kibuuzo kyo ofulete waliwo president Museveni yajja n'agamba nti webutunaatuukira 2026 nga nopu tekola ki nga teriiwo okusooka nalaba nga institution ekisooka kimu nopu twagala nyaani Bobi Wine sincere abantu baagala ki Bobi Wine naye kizibu kyentandise okulaba kyekiri mu katemba genda nanyo katemba buli kibiina fe bannakatemba tebakuyita linnya limu tekisoboka Alex Mukulu Christopher Mukiibi Maria Mundagiri Ashraf Simogeri baliongerako bakuyita amannya gogo Kwezi Robinson eryange litambulaga abiri tebampita nti Moze kati teri lwaki wakuyita wenna yegwe okwa identifying obulungi ate teri yajena kujja abere Kwezi Robinson era kitufu wano waliwo abayimba nga kafero
ngafudde tosobola kufuka ki tuinza kufuka kafero tosobola tosobola kufuka kafero basudde walwe yimanga basunye ngamba nti olya omuzimu gwa gondi kuzene gwa basunde gumukutte gumukutte era batugamba nti ah omuzimu gwa basudde guyimba aha ngabo batugamba ni tuganti na yera bajje omulundi basudde yafa yafola ki yafa I'm sorry to say ne nope eyingiddembo biwaini nyo nti nebwingira kati singa Allah aleeta ekigezo naatugegezesa Bobi Wine abaawo nopwerebe evuddewo ate singa ekigezo kijjeera Museveni naavaawo NRM eba egenze naye simwogere bwe yavaawo DP yasigala etambula kyekizibu ekyo ekiriwo ki okuzimba abakulembeze okuzimba abakulembeze nozimba omukulembeze kuva kuki wansi wansi kumirandira wansi kumirandira naye nze ndaba nopo ekola ki ebulamu ebibira bino amakola mangi yes. Ata amakola buli kaseera mulimu nakizayizibwe nagamba gakunkumukakiseera egira ki kati awo ate webadde ensemba nti amakoola gazze ne gawera nga maki nga mangi nga mangi kakati Pulezidenti Museveni mazima nibwetugaba kuba waliwo abaddawo nibagamba Bobi Wine atulimba akolaki naye ngaekyadda nebwaba yali katugamba atulimba naye yajjana nakwata omubabira abantu bakwita kukwata mwaliiro ensu ekutta omwaliiro kati Pulezidenti Museveni agenda okukira bwati ngaomwana alanze ngaomwana alanze kyekibadde ku mutabani we omwana naye abadde akutte omwana abadde akutte naye nagamba omwana ayagala kunkola kitampamba nina egundi awe oli yajja nangamba nina kitaferi munyeera abonyaabonya ekitaffeeri oliragamba nti akisigeko oyiro tejja kuddamu kulinnya naye omanye ekitaffeeri okukala obukazi kyakalabukazi nekifwa simanyi kifo kikalidde eddala ojja kuyita walayo kikalidde eddala n'amakolo gona ngezi naye bagambye mbusenga lomu kidda nekidda tokitema kireke oyiro naye yenakisigako oyiro nenseka ne wansi nekimusika mu mirandira nayingira ngabwali nga butwa kyekintu ekiriwo kati kwali ko Museveni ne Bobi Wine kati nebwoleta omwana omwana ani jenomuhozi nti Bobi Wine alina abantu bayitirivu naye emirandira gino wansi minafu minafu emirandira egyo minafu ate bwegimaze okubeera eminafu kati omanyi waliwo kati nebakosiga ka oyiro kungulu ka oyiro ako akajja okugikola ki okugittira ddala Bobi Wine yeetaaga ba strategist bayitirivu abatuula ne balowooleza ekibiina nga tebali mu mpulunguse nga temulimu gwe bemulugunya nti ono yavaawa ono nga tetumutegeera tuleme okuwaana obuwaanyi ekintu ekyo kikulu nnyo era tutuse waliwo gundi gye nakola wano naawe noŋŋamba nti atambula natambula yekka bwatambula ebwerweatambula nnyo ki naye nga waliwo abacommunity nabaga nti wanatambula n'abantu kati singa yali atambula n'empuuga okiraba kakitegeeza nti ali ki ali bwomu simanyi ba strategist bayinza okubaayo nga gyebali bayinza okubaayo gwaba Pulezidenti Museveni obamanyi abamu tubategeera ba Museveni n'omanya Andrew Mwenda ye yabala kino ekyakagame okuddingana ne Museveni kati kale omanya nti no lwaba ogo ye yabaze kino Museveni ayina abasajja be naye waliwo babwongo naye waliwo ab'omunda ate betutamanyi nkubuulira Museveni alina okimanyi nti Pulezidenti Museveni yeyambisaako n'abazungu nebamubalira era bonna sayidi zombi zibala kati bwanika bwajja n'ayogera bw'atyo
ngabu ya yogedde nzisiva muki gwanika ye kati ya leseki ekigamba nti agenda kwogera abaki abali munda aba iso abali munda abaki aba iso aba iso sorry kati otani kukulaba nti why now after that saga ebadewo ebabega lwaki akirize kati lwaki tekireta mangu lwaki tekireta mangu lwaki bagundi abo teyabubulirani Bobi Wine nga bukyale oba ekiringa kino kyebagamba era aba movement bakikozesa nnyo oyo gundi fe twagula emmotoka fe twakola kino gwate obeera bakulabise bobeera ddala nga kyama kyammwe kati ati lwaki okyogera mpulira ekyama kirinawe kikuteeka lwaki okyogera naye nga byonna byonna tuvuddeyoawo njagala kyansalingira wamu era okukigaziya ntandise okulaba Museveni kiri kyeyogera nti nuupu by 26 nja kulwana njakuba njiggyewo ekyaddala njisheesha mpola byogerera hoyima mulimu abaana bange njakuba njisheesha mpola ekyaddala nze ndaba 2026 ekisooka Museveni agenda kutegeka akalulu nga kali free and fair kuluno tajja tukuba migo tajja kukuba simusuubira bwanakikola kijja kuba kimuyitiriddeko ne strategy zaleyinze agenda kutukuba bubi nnyo agenda kukola akalulu nga kali free and fair ataka wangwe kankugwe basaka yennyini kandandikire ku pulezidenti yennyini nti kati mu Buganda ekyaddala abantu eriyo abagamba nti naddala beeritisa abo mpuuga yandibadde ki Pulezidenti Somatidde era nga bw'anaasembawo atuulinga ki crowd atuulingayo crowd Bobi Wine ye akipuulingira ddala yes akipuulingira ddala naye njogera eriyo baloti ki paper baloti paper opulinze crowd naye akalulu tekannaggwa Museveni aina crowd yeye eri constant tuleke bana bange fe tumanyije twava fe tutwagala ntalo mwe mwakazali wajjo juzi ne fe tumanyije tuvudde atene mwana muno muli mwabavubuka nabo abafunye olwa sente yes ba Museveni aina experience that is the incumbent say experience aina power aina power ate nabera chokusatu ki experience power money aina saint aina saint yazirinako obuyinza ne bwabasiza bwe alagira nekizikola kyayagala obuyinza kwe kubanga ne electoral commission yagirina yagironda ola kati eyo netuva netumanya nti oba president ajja butwala kujjako nga afudde bufi kakati bwotunula ennyo nalika eggulu emyezi nga gumweyo emabega nendaba bannange engeri gye bakozeemu eri enguudo nga nez'omukampala ebinnya bikyali bingi nnyo ye naakwata abeeri n'abakwata eggalanga n'abanyweza kati wano wetugenza okumalira nga gu ntebamukkiriza kutambula Bobi Wine omukulu yakola ki yatambula bulungi nnyo nga yenkambe nti asomesa abantu kwejja mu bwavu n'ateekawo n'essente zaagaba Sajjoi wanaa. Nti bwe ntudde nnyo mu butuufu kwezi nkugulire. Museveni agenda kuwangula akalulu kano ate halali nnyo abantu baleme na kunyiiga. Abantu ffe tunyiige nga tunyiize wano muki? Mu Buganda. Ate kati kyafuba okiramanyi? Buganda ayagala ajjiza. Ajjiddize? Ayagala ajjiza. Kyava atutereddewo ennyombo. Kweke nyini tuwe kubefeka. Ujoga nda bulungi nyo chemba denzi chako nange.
fe gundi kati mpuga yayombedda mhm besije naye alina katonga waliyo enajanankumbi enajanankumbi kugame nyombo dipi ine bibiyayo ne babayiga lulume ate ne bagundi je bava wampuga muwe bali nyo aba dipi block dipi block kada the end of the day ojja kwesanga majority awinize opposition ye winize majority nga opposition ya yes naye nga movement yo mbaka ye mutute nga bugato obuluwono aba opposition ababiri abavuganya eh afunye 60% obasi ngwa inade mu abayise mu kwawa 35% nabayitamu nabayitamu echo chichali ebukuya aba opposition twali basatu winare mu nga bugato obululu bwaffe tumusinga ninga yi yaliomu nayitawo that's coming in Buganda this time. Buganda ne muluma nyo President Museveni era yanyiga najima ne minister. Najima ne minister. So ye yugenda wa jetukola chi? Jetulaga. Jetulaga. Kati banono na mkulu bwani kukugera bwatyo bani osoka no gamba obali kukachali strategy chi. Jakola ne dala ne strategy ya nupu jali ko principal ajimanyi. Nebi kusobera. Kwe, chepira angina kupera, kati ya tani. Kwa wanga Museveni atutisha nyo presidenti wa foyo. Tomanya kwa kuzisani kwa hata kuzisani. Tomanya. Kwa wanga agendo kuja yu wa opposition, okumuko zesa. Nga amuruse nyo. Agendo kuja wa nunga mutumuma nyinti ya akwalida muzei. Ngobude bugenzi. Kati abedi wani katumanya kwa akwalida. Tomanya. Aga matuge na goba mwaba iso. Yabategeera ati. Biona sibi yangu. Neonu kwa tugamba antino ntuguba gamba anti wa iso. Wa iso. Na ito tumanyi bwe yajja. Yajja. Kati netuwela mkwela liki dio kutalojika. Kati nobe ilau. Kati kwe wata tu. Abasinga aba mkwoni. Kati saa abedi ya chogede. Kati mwawade munda ni mtuwa niko ukweketa. Oye wawagundu kubali kwa. Enako zino gundi ayogere bitakwatagana. Nani? Nti enako zino gundi ayogere bitakwatagana kuba yeye. Buli omuntu atandika okutya munne. That creation ye. Chechiri. Nti nja kutuka kaseera. Nga nopute kyakola kye. Nga njijewo mu ngeri yange. Ate muyekera. Muyekera. Oba kumuyekera. Omuyekera. Ba yeka. Gundi abadde akoze obuyekera bulungi nnyo. Era mbwagala. Bobby, na ye, obuyekera obutalina bakomandazi bano. Eri wansi. Wansi. Bafutu soja bagala kutambula na ye. Aha. Nibateka kegaluwindi bona nibagala okulaga nti omukulu, tebava ku mukulu. Omukulu bwava mu field nga nabo bakomawo. So nga tefe bwe tuba tunoonya akalulu. Bwogera n'okubolukungaana abantu, olekayo. Abasigala batanya. Kwezi abadde alimba, kwezi talimba, kino bwekiti, kino bwekiti, kino bwekiti. Na iba bwebamaliriza olukungaana, todda mukuulira kiriyo. Bonna nga bavaayo, which is bad. Kati ky'ovula nti Nuupu ebulamu okuteeka emirandira ku ground, egisigala nga gikumaakuma ekigambo ky'omukulu ky'aba asiga ayogeddeddeyo. Ekitaliiwo. Kati yabadde ewaffe e Kasanda, ng'agenze okuzikirako omubaka. Patrick Nsamba. Tatawe Kayindo yafudde. Ya yugede bigambo birungi nnyo ku luno. Nehani asigadde nga abikuma akumana okubyogerayo. Tekiriyo. Ikirala. Wachikonyeko. Nti President Museveni amanyi okusiga ennyombo. Nnyo. Kuva mu nsiko. Muntu wakusiga ennyombo. Kakati. Nali nsanyuse nnyo. Nga gundi asirise tachanyega chi. Nga Bobi Wine asirise tanyega mpuga. Na yete mpuga ba mulumbye rumbye muko kati atandise omuddamu. Neto laba nti no mpuga alimu kugula Bobi Wine omujja kumulamwa. Ati kigambye ekyo. Kakati mwe ekibira kyamwe kyabanyuba njaga. Banyuba njaga. Oba kyabanyuba njaga. Lwaki wakyegattako? Lwaki katogamba nti kivuddemu? Nulangirira. Nulangirira.
Nova M PB nano bikola ki. Nobita. Lukanti hanze mbafiride. Wanyingira na buya na bayaga. Sijja kusobola. Achaba. Lwaki tayingira na ale kulira. Nebwa banga tale kulide. Kizegeza. Aba tulimba. Aba alimba ngapo yogeredde ddala. Kati yege yegundi yeyo. Ye President Museveni ga damu state ya usinga atandika ku Uganda kinyumira. Era kimunyumira. Uganda tandise okunyumira. Kubanga etambula ngabo yagiteekateeka. Ikira. Ateka tinatete ekipya edi. Adinda mumasawa ja kusibayo ku ba minister. Abali benguzi. Abali benguzi. Tuongere okusanyuka. Tuongere gancho. Kiraba. Ate nze predictinga president ajja kukwata wa opposition inogu. Mukalu. Mukuri enguzi. Agenda kuata babi. Katabo opposition bacha chanche. Atenga nganabo mfuma tolina. Obo bomunenyako. Ato bacha rwanyisa. Chechiba de buli joli je chechiba kola chi. Chechiba tawanya. Sajjo nani amubalira. Nkugambye nti alina bano bagundi bano boyogerako bani. Bandru mwenda. Bandru mwenda. Kati atawo nze njagamba. Atabo bato. Okusinzira ku science alagibwa abo batonyo kubanga abo beraga ni wali abali elimu kiyungu gastola wanga mbega ngala ze pisto oyusaba mbega oyusaba mbega nze piso wachi ne kitundu ate piso yeranga ti tatwe ko kwerango to kuwango lichi abasajja nguri undercover ku mulembe gwa mini no bote ngani mtu waliwe wafu msajja ba mwitanga mchafu. Mchafu yali msajja mubi. Ndege yeyo. Era ba mbega ni mamukwata. Nga zisene mmotoka. Mmotoka na manga jisemi na jinyala jizika. Ngo yali mubi nyo. Ni kabwati wansi. Mchafu. Na ye msajja ya mubega. Ukwafu kunga kulu msajja ba mwitanga kato chikono. Nga niiti ba mbega walo wazakola mbombo mu. Kumbuka kwa kila na agenda, mungkono kuna mwalimu da cheka kuhichi, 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 Zendi gundi, zendi gundi. Lulinga niwa CID tubamanya. Nga tusobola kumanya CID. Tusobola kumanya. Niwa jamu chitulu cha mwanyo mwenga unabe gabi yabezi na agenda. Na agenda. Kati wali yabo. President Museveni ni vahari, niyo munda. Jebali yabo, simanyi oba mkwano gwanga avalina. Na hii abetaga. Kwa chujia kutuka tu 2026. Kakati mkuru doktor, golo zantino opposition enefuna ababaka abawera ku kumurundi guno kusinga bya leba funyi anti jukira na nkugambye nti eno yali wevu ate yagwawo nga Museveni takola ki tajetegekedde ate mu covid na ababaka bawano yali amanyi kubanga nga tusobola okulowooza nti yali agenda okuba munyigo Amelia Chambadde. Amelia Chambadde. Haji Sempija. Sempija. Musaji ya uchawo elu dingi ya muangula. Ate nze chamu yingo chamala kama anyo. Jesse Muyingo. Jesse Muyingo. Minister of Education. Ate nge musaji ya ako zeyo. Ngata alipole. Alipole. Ate taina guafuma. Na ye, yeja. Kati chuchu ya chisubira. This time, president nga president, ya kwe kachi okuswara. Na asirika. Kati nsonyi ya azifuna mwosungu, Uganda na ajime bimu tuwebe kolaji. Niwa minister na batu mwabili. Nati, chegami, niwa minister na batu mwabili. Se chuchu ka, ni chibuga na achivako. Na achita. Na achita. Enfufu, netujiri ya buli. Kaibili bino, nzinkubula abantu be, bebali yeyo singa yo debakaya nayo enani bajitani ifrizi yani fubye ngere jaba kwata mne amanyi kinyiza nyoki abichibuga abichibuga atenga ichibuga majulito bachi baganda baganda
na yagenda kuchuza mkulu tutegendeze na baba katano kuluno tuinza kutakulaji tuinza kutabaweza tuinza kutabaweza lwachi chegambi nga majority opposition yesinga majority opposition mu ba voters eweza 60% neyo kuba anti nno naye kati tulwane ntalo igundi esimbye yani FDC ngundi erina nupu ate nupu wesimbye yo ate baka ya nyomo nkambe nti achaliwo nkambe nti achaliwo ate ne baleta nomulala aye nomulala jaku lunch wa amanyi majaba basatu basatu aba movement bali constant afuna aba afuna 30% nenga ya wangudi 20% nenga ya sinza bubaka kibolekera bana Uganda nga tumaliliza Zagala bule kila wana yukana angalu aze ho. Nde gula kati ntunule kakati opposition. Yes. Yona. Njitunule abakule mbela. Hey. Opposition. Bwewa nga baga le nchuka chuka. It's high time. Batani kukulachi. Okuwa atagana angachi. Okulina itinga. Inga opposition. Neke wana abela unga waga amanti ya nopo ate gundi. FDC. Wera basinkane wa gamenti kakati nti guba kukiriza kukua ate bendo bendo lieyo. Jobo kubira. Jobo kubira. Ninga FDC nti bagenda wa. Moteseyo mbali. Yombali yo. Yakuba neka ya tuwa amanyi neka tyo chimanye chiriwe nakuzino nzebe chakuriyetinze opposition ate chimene chimunga cha FDC ate chechevuganya nikete mamwe biwai kati wawulide nandala byagenze mbali yabadde wa amanyi nete bamugambye nti wa amanyi eri ya 7 aha wabula wa amanyi eri ki FDC era bakubyo lukungana labadde wa amanyi ne amuri ati kakati ujagende Masaka ngakati batunulira Bobi nani nempuga nempuga kibacha tuna Museveni Museveni ngaba muleka unga ayitawo ye agenda kawewevu agenda kawewevu ngatugude kukizibu ekizibu ekyo kinene na ye chili true unfortunate nti ba strategies tibakola ki tibaliwo tibaliwo batiba naye bakiraba ngatulabye kale kyemvude maliriza nga ngamba ntireka abo aba ba strategies be ba opposition yonna batani kokola ki okutuula ekizibu ate bo bana abamanya kubuno obwavu obuliwo nga nabo babagula ne babashula mwaka sente nga nabo basasaana nga nabo bakola ki kale omulungi omulabi w'emikutu gyaffe gino nakolwa lwentu bentambudde.